era waliwo nali veye wamu ekisoka ekatosi eyo nabyo nalinoonyayo kati mbanvaayo wa traffic nanyimiriza mulo bwanyimiriza nangamba rasta oli bulungi konzi oli bulungi bwova okulaba wali bulungi konzi wali bulungi siribu omusana ogulaba ate olugudo lwamwete luli komiti mulo kwanze kati nendunuulira ofiisa ngatambudanye musango gonna naye kizibu naye embeera yamukwata bubi nga nina bizike byokka nga njagala muwaako wayeji mulo nendunula nagamba kyeji agaanye omuwe kizike n'omwerako nendaga muntu namugamba nze siringa Kayanja agaba nasigazaawo nina kizike nemugamba ofiisa mulo nkulabye mbadde enjagala okkuwa naye kangende wendidda nenkulaba ndikuwa oyegenda brasta naye nenda mu mupolisi nga nyimiriza nga naye akugamba bugambi ejyali muluma okitegeeza kati embeera abantu gye balimu emboozi onaaganirawa It is the final channel, Be in the Know. Tubera ne President Calvin Kayanja, ku Calvin Kayanja Immigrant Care Services. Abakuyambako kubera ng'ogenda emitala wa Mayanja, okola so kukyala, okola obenga okyusa obulamu bwo. President, ng'omaze otukubiriza okugenda okukola, ng'era bannaffe bagenze bangi, n'abala bakyagenda, embeera y'ebyenfuna wagirabye. President w'eggwanga atali ggwe. Goli president wa Uganda. President wa kufuga wano mu gwanga Uganda. Nchikiririzamu. Jo yayogeddeko eri eggwanga. Ku mbeera y'ebyensimbi oba ebyenfuna kyoyinza okuyita economic. Yabadde ne economic address mu gwanga Uganda. Bobi Wine waliwo ebyali bitambulawo nga bamubuuza nti ebyenfuna by'eggwanga obiraba otya? Oya mu birabe. Abantu bagamba mulabye tasobola kufuga gwanga. Tugamba kale. Tetuli ino mkulembeze kwa mba yogele. Ya yogele, dete ya yogele. Mkulembeze kwa mba alinga ata yogele, de wano. Mutiluwa yogele anota wako. Mkambi otia? Alinga ata yogele. Ya yogele na ya alinga ata yogele. Mkugela kwa mkulembeze kwa mba tukusubida mkule nja ulo. Kwa kose nja ulo? Hivi ndo vya sigadenga ya abantu. Ubei ya mafuto lwale ilu abantu, moro kabazirika waka. Kati oli mugwanga nenga toyinza kweyagalira mu sente zo. Eri anyonyote. Agamba nandi basaliddeko wannange naye mu Afrika wano. Waliwo ekintu kya simango lingi. Bwe nasala ku musolo nga ensi zonna eza East Africa zijja kujja mu Uganda zigagule zigatwale zitunulere ku bbeeyi. Ati wano. Tugamba president ati asobola kuuma nsalo za ggwanga lino. Anti kyekyo kye nkugamba. Tulina problem emu. Era singa nzomu kuba wabula omukulembeze w'eggwanga ndowooza singa nkusabira oba presidential advisor singa eggwanga lino liri wala nnyo tokakasa okitegeera kyogamba abali bote balina kye bakoze ate mozayi tebakyamubuulira bituufu naye mozayi ogerako weewombeega zino tuli ku national issues national issues zireeta empisa mu muntu Njagala nono omuntu koze bino twogera bigambo ebikwata ku buli muna Uganda. Osegera bulungi. Olwali nobwe njogera ku bei ya mafuta. Njogera kugwe aline motoka yo. Sisi okuva ku kukuru 10 mu 2 mpaka ku 10 nya. Njogera kugwe akera nove waka nolinya taxi nogenda jokola. Oyogera kwoyo alino ngule kota yetoke waka nga njogera kugwe. Agenda mukatale okugula enkota y'ettoke nga yaleetedwa motoka. Njogera kugwe ajja okwagala okugula sukaali nga tebamukolera wokolaki wobulira. So embeera y'amafuta bannayuganda bagirekera ffe abantu abakulirwa geeti ennene. Bwe balowooza. Naye ng'ebbeeyi ekonome kasiteebera nga eyingiddeko amafuta. Amafuta. Era eyingidde ku buli kimu. Alina emmotoka n'atalina kuba abatakisi bajja kwongeza. Kuba ojja kukizuula nti bbeeyi y'amafuta ejja kukosa nnyo gwe. Ate atalina. Daminza alina ki? Emmotoka. One, wetukidde okuba n'emmotoka ekitegeeza eza sukaali ne bwe zirinnya zitya ezo zisobola. Okitegedde? Bajja kulinnyisa sukaali, balinnyise transport, balinnyise ki? Okola
no government kangeze osula natete nengo kolera mu kibuga olwale ero tetuina minimum wage nje bintu weba byeyongeza government enaga baba naye bakozi mbakoleki mubongeze ku musala kubanga ebei ya mafuta baba we nalitambulire 15 ndi mukasambo ba mutwaro ngate omusala go kusigadde we go kusigadde we ochimeta wali o saving 5 omwezi kati to chaida cho saving a wewola wewola mwewozi abantu kati bali mu mabanja ge bali okukolera mu kubanga omukozi yenna mukaseera kano a sent as a wandi cause no saving ogula mmere nawe zigwa otokoze eki totegeje ebei ya mafuta. So, ebei ya mafuta ikosa buli omu yenna. Tutegere. President Wekwanga yandize na agamba banange. Ekitufu kyennyini. Waliwo problem bweti. Naye mukunyigiriza katukole ki? President bwe yanyonyodde ebintu bye. Anya Museveni Katonda yamuwa. Ayogera n'akubuzaabuza n'okkiriza. Bwe yanyonyodde ebintu bye byonna yalaze nti nno. Senga atoola ku musolo oba subsidizing. Akwate ssente aziteekemu. Government yewenge sasulo musoro ogumu. Ndate government ejafirizibwa nnyo sente nyingi nnyo ezigenda okukola ebintu ng'amalwaliro naki. Naye tetwebuuza emyaka gyonna gye tubadde tuwa omusolo buli kintu ekikoleddwa mu ggwanga wano kyakwewola. Kati ate wano atulaga nti wasala ku musolo sente zino zakuŋŋaanya tetujja sobola funa services nga bannansi. Lwaki eddwaliro lyeriwowa tulyewonya. Oluguudo Southern Bypass tulusasula. Nze buli kintu kyonna wa gavumenti kyekola twewola lwaki teyewola n'akendeeza ku ffe zino sente ate nga nekyo kitadda sente ezibbibwa nga bakkati tukkiriza nti tugenda kubonaabona tukuŋŋaanya omusolo twekulaakulanye ezibbibwa zisinga ezikola banekwekyo kankubuulire kino gavumenti muze yalinga agamba nti kati yatulekedde ababbi batubbi olwaleero buli omu atundanga bw'ayagala buli kimu kyonna okitegedde. Yakiriza liaga nti gwanga lili mu crisis. Egwanga lili kitofu ekitofu kya government. Ekitofu kya President Museveni okuleke gwanga tubibwe. Kuba yeso. Omanyiru wachi kiri bwe kitu. Abalina petrol stations. Osanga buli mwatu nda beye. Buli mwatu nda beye. Na hadi ne bananyinizo okola research omulungi bali mu government. Ba minister, ba general. Bwogenda ku masomero beye ya masomero. Fees. Baga ma government regulating fees osanga na minister yenyini owa education ya singa masomero na dabayo kati tasobola kwekuba konja wo dabayo mukasera ngakano mukulembeza twandi musubide okuwewula ke bintu ebimu nti wewa wa mafuta ke tutavunanyizibwa ako nnyo gali waguru ne mwabade batana sasula musoro gwa moro kati mukola ki muzoke mukwate mu oshegede. Okuba wano fe tutunuulira omusolo gw'emmoroka entono ne waliwo omusolo gw'emmoroka ennene waliwo bannayuganda abantu obawera ku kwekiziiti kwe kwogera tosala ku mafuta kubasigoga enako kongoaenyutegendaasinga omusolo gukendeera eno gwe mutu wamu ab'ebimotoka ono promise timukendeeza ebbeeyi yebintu okitegedde bulungi musobola obwa divayiso ondabye kuba atawo pulezidenti yakyogeddeko yatugambye n'asala ku mafuta ate bali bajja kujja bakugule katukendeeza omusolo ku bimotoka ebyamaguzi ebiyingira pulezidenti era yandibadde akola kino n'agamba wanu mu mbeera eno gye tulimu nti buli kimu kyakaweereege abakozi mubadde mubawa ssente ezitakola ki ezitamala mbadde ŋŋamba tewali minimum wage naye mukakasa nti buli mukozi yenna ayongebwako emitwalo 10 oba emitwalo 10 okusinziira mu position ye zabikwa bitalaze eyo neba oda kuvaawa abavu wakola sa abavu ayamba abantu okuwona emisango because president yasobola okusaba nani government businesses nga bwe yatusaba mu covid nagaba CEO tusaba mukole ki mtu weka sente asobola okusaba nga talagidde nagamba tuli mu problem wenu kampani tezinawe zikolera lwo kampani zamwe ba Karuvini tuzikendeza ku musoro nebwatakendeza nagamba naye mutunuulire embeera eno nti amafuta gali waggulu naye ate mmwe musigala mufuna sente ze mwali mufuna kozi kutuusa nti kampani zikola lwo zikolosa yesu ye yongeza bulungi olw'okuba nti mmwe commodities zaabwe muzeetaaga olina okugula kifuba ddembe sukaali olina omukozesa kati yo kampani n'esigala nga tekozerosi yonna okuleka okwongera okufuna amagoba ne muzeeyi yandibagaye nti bannange mbasaba
abantu wana bagendo singo kunyigirizwa mu mbere no abanyigirizwa yibantu abali wansi ababakolera olito yinzwa kubango wa mtu wale nenga yali alinyira 13 okuje okukolera kati yali nyira kasangu bi yali ali ababita imuzingamu kamba sabe mukasera kano abantu bange mubaweyo at least mubongere mubawe 30% mubongere 30% ku musala gwabo gwe babadde bafuna no manya nti oli bwa babadde afuna mitwala 3 ne bamwongera ye mitwala 7 jaki ya kuita mumbere echo twandi badde tuchisubira mukulembeze ne bwetandi badde order nga asaba kusabi kati Bobby Wine bwe yagamba anti kamulabe ne museka nyo ati nani Bobby Wine yabala anti muzee itaina bantu nga bakalufini Kayanja kumwadi bayizinga wano watu wache bayita politics muzee yejereza Bobby Wine kuje bali musiba ye Bobby Wine yabala na nyanyati kati abasingo kutegeera ensonga za abantu bebandi ba Kayanja je bali wa muzee ditali ndo dikamugenda kubona bona nyo gafana yabaga tukoti paka nga muzee arani Kayanja kubona Nimeja kuhona wona nyo Baka anganzize mkuyiza katika mulawe Kumbaji hachi manya jatu nonya Kumbaji chitu mfuche nini Wanumuze ya andibada kiliza Yeso kiliza Nti yese mbele genda kusiga langa we Na yosa vye Kumbaji wanu waba kula maguba mkasera kano Kagambi Enembeira simbi Kutuka COVID-19 Buyani Na yo laba nwa hita COVID Ateno Musilike COVID ya kwele mbosa Muzeye nembeira minyo Kukusinga ni wetuari na COVID-19 Duwachi Tuli mukasera Ngabuyomua kusubiro kudanaka vereka Tuli mukasera Ngomwana ino kugenda kusomero Iranga bulichimuchi tambula Nga bujari chikozechi Tuli mukasera ngamakubo sima gugule Nichoku tambula chinka kataku Nino genda kumulimu. Duli nali nsobola okutuula ewange n'ensirika. Mwana n'atansaba school fees kuba tasoma. Mukazi n'atansaba za mviri kuba tayina gy'agenda kuzisibira. Omanyi waliwo abagamba nti obanjogera bubi. Nina b'ensirwa ngamba nzira obunyumya nange. Ngamba government kungamanyi. Government gisubiramu ebintu ebyo. Nga nze byemmanyi byempa. Gisubiramu okuntu obunya. N'okunsiba. Zirinzuira mu government lwa kubanga we woka wenjira bila ti government eziru kiridawo olwensonga mu biseera byonna byembanje etaka teze kati ne wano okwogera kwa president tandeko yakandaba ngambo wai kampulirize ne we nakubadde mpulirize emyaka egimala naye kampulirize nsobola nawuliriza nempuliriza era ne nvaayo nga kubanga wano waliwo abakola sente Gama somero. Ustege? Gama somero. Gari muprofiti yoka. Mwati mzei na gari muprofiti gati yanga. Na gemere de gari isavana. Pozo ama somero yuwa yungira kwa nusu chikumi kumusawo ya kawunga. Ya yungira kwa mtu wano kukuli mwizi. Ateka tidawa ya government ya angoza. Na gamba ama somero tukolera wa mofe na tuyambaba na Uganda. Tugenda bagu za kawunga kula isi. Ama pulizo nizibali. Pulizo nizibali mwere. Mukendeze kuchi? Kufizi. Kufizi za haba na bazade basoro kuita mochi. Olamye? Kalvini Kayanja. Eze nguvuli la. Nguvuli wa president. President wa Uganda. Yani badagama. Neta kukula bakuwa na Uganda. Basoro kuliamba bakuwa na Uganda bandabu. Tueta kukula baku. Babosa mungira kubantu. Baite mumbele. Basoro kujia kubanga luliwe ya hita anga COVID ya ze. Abantu wale tebitu. Na ye COVID ya gendo kukua angale tuteke debi nduwa baka kabi wale senye vyani. Anke nene bakiriza. Are tu gendo kulawa, batu gamba antipa na ye COVID ni. Hawa enda kula vaksini ya fera tuteke wa sendi. Kwa gezo kulawa mparament. Ngate ye ino kula vaksini vya yogira tutubiteke. Ochiteke ila mwini. Katijo wala, alami kajaka amyezo kuhi. Ika waka ganswa alega waka anyo kuhi. Nenda. Kabaka katebandi seneba kore service eno mkommunity jivari mwini. Dikayangi okoze saba kozi bameka. Okoze saba kozi atamu. Abantu abo gwenga company yegeza kukulaba nti esiga za magoba gayo. Ngabwe gafuna. Lwaki tomwongera ku musala ku mbeera gye bayita mu kaseera kano. Transport ali waggulu buli kimu kiri waggulu. Ate okukoze osiga n'okukola ki? Sibyerabira COVID lwa nsonga. Nizo okuba ina malo okusoma nali n'omulimu. Mbadde boosi sebo nga ndula mu SME. Naye COVID Omulimu ataya kulekawa. Kampuni netundibwa. Ofuka jobless millionaire.
jobless billionaire. Choke the wound. Borokova, the other way to Alipusoma. It was so mafwa. Omulimu, Gwetukola Wabusoma. Twazura was in the Mundigito age. Zoroka Ranga is a bossy womulimu wanga when Nasoma. Ningo Mubazi, Eyasomo, but Yawaba Korea. Furniture company, whenever again, I wouldn't bow now, but you keep. So, now you go on Maudi, eh? Radio Nedundiwa, Nayena Soma Maudi, Irando Zangakora. What Nagogatan so put the television, I eh? Bulimulim Guera Mosu. Abasu, I'm a footer, motor can be one of Yaka. Basses, you call over there. So, Maudi, never where I am, Zubi Ajo, Katusabe, Vijaku Guamulo, wherever I put Angaza, Kumbera. Kugira kwa president mutangaze zano bulungi no kusaba president waba kulabi nizo kudanga ofuse president jaka na kusaba president wegwanga Uganda akuyunge ku team nedda si kye chocho kka ne kwa ulilize bilozo byange cause kunyunga ku team era tekigasa nnyo muntu wa wansi ne bwo okole kili jeno abantu bonna bakola ki baganyirwamu mukasera ngakano mukasera ngakano anyigirizi wasi fefefeka batafusobola kufuna mizimu mulimu government nenda abakozi ba government bakola ki banyigirizi bakozi wesanga mukasera ke tulimu olwalero ngo musala tegukumala awe ngozi yeberi nya ogeze wandu mudwairo musawa akagambe mitwa milioni yenu nungi koze sanga transport kati bo mulaba ko ngagamba olina yetano olina mwetano ba traffic kukubona kuli ki kigenda kuongeza nyenguzi obumenyi bwa mateka abavubuka abafa bali bapota era waliwe na live yewa mu kisoka ekatosiyo nabyo nalinonya kanyimba mvayo wa traffic na nyimiriza mulo bwa nyimiriza na ngamba rasta oli bulungi konzi oli bulungi bovu okula wali bulungi konzi wali bulungi konyo rasta silibo za silibo hey umusana ogulaba atolu kudo lwa medoli committee mulo kwanze kati nendo nolira ofisa natambuda nyu musango kuna naye kizibuna ye embera ya mukwata obinga ninabizike byokka nganja kala mu wako waye muldo nendo nola nangamba cheji cheji aganye omwe kizike no mwera ko nenda ga muntu Namugamba as a city Kayanja, Gavana Sigazao, Ninazizik, Namugamba officer, Mulo, Nkulabi, Made Jagarokua. Nay, can ye the wind it than in Kulaba? Nikua, again, the Rasta. Nay, the double bodies in Ganyaniza Ganayaku Gaba Gandhi Jarim Ruma. Or stay here, Katim Beda, about to the Badim. Ono yarude motoke nyirida na ngombe motoke na ulichisani hizo mipira mipia agiri mwasi bya chisipi enda na license bya na ngamba ulipo ile na rangu basi de e motoke nyirida bya ufanye nyirida ene wenyoga za kujukiza kutosi wako mkolek properties Uganda limited bakafulu ba real estate business mugwanga Uganda Jolly restaurant and bachileka abonga bakafulu wetu tukakubye endiano kola leisure time basange bachileka ho Jolly restaurant and gardens chileka obogenda bivo organic esange kwa access building ya Dr. Senjo Bejali ajja kubaso kujanja bangukosiza eddagala eri obutonde genda wa kwa access building kugudoloke ngalabi abenga asobola okukolako mu bizibo byonanga kozesa natural health products ne tutambula ne haji chivumbi ye asaba dua gwo nebizibu byonna osobola omukubirako nabera nga asobola okuyambako mu ngeri yokusabirako mu ngeri eyedduwa labongo art village labongo art village yabo bakola bibumbe n'oku design nga compound kangambe beauty and art ogenda kula bongo art village ye machinje ojja kubera nga osobola okufuna kyewetaaga ate ne tutambula ne London fashions ne London fashions wamu ne UK cosmetics basangibwa ku Cham Towers Chamu tawazao ugendo kufuna engoye ezili original, perfume ezili original, eddagala lya Amaanyi ezili original kuva UK ne Turkey, bakubile ko ku namba ya simu 0703 703875 oba 0785 805083 bojo kubanga ogenda ku UK cosmetics ne London fashions abasangi bwao ku Chamu Towers former UCB. Yibaitanga UCB eyo Chamu Towers. Basi babira ne bibi original. Kaduko wenna arabye program eno nogambe ebera mbutufu egani. Nze kuzigirira eddagala liri ku Calvin Kayanja Migrate Care Services.
ye ajja kutuusa ogende ebweru makuba amatuufu. Kye nsinga omwagalako akugamba zonna ssente z'otaddemu singa biba bigaanye azikuddiza kuba amanyi naawe obadde onoonya bulamu kubeera ate waliwo n'emirimu egimu nga tewetaaga ssente si bwe kiri pulezidenti abantu bannyonnyole so twetangira ddala ba security guard ng'omanyimu ku luzungu olina paasipooti yo zino empya za east africa kubiraako ku nnamba eyo gye tukuyiize nnamba eyo ya bbulu ziri bbiri eza bbulu ezitavaawo nnamba ezo zibeerako kuva ku ssaawa emu mpaka ku ssaawa emu ssaawa emu y'okumakya mpaka ku ssaawa emu ey'oluggulu Kuda final chano kubadde olunaku olwaleero tetugenda sukkawo naye nga president webale kunsuubiza looya ne judge omulamuzi kansuubiza si oyo gw'osuubiza gw'obadde okutawo mukwawa oyo mutya si mutya naye alwawo ayinza okulwawo okola lwadde naye ate so omulamuzi oyo naye asobola okola ebintu obusupidi n'otya ajja kwewuunya It is a final channel B in the north. We are.